Ugandan lifestyle, Manya and this government, Nankora, no Mukuru, Diga Wikilip Sally. Eh, Tuli no Mukuru, Calvin Kayanja. Calvin, eh, booze of what love? Yes, Mugamba Mutia Balaviva Fe, about Ugandan lifestyle, Council Vident Muri Burundi, Najimuri. President Calvin Kayanja, Yababuza. Okay. Yes, sir. Ania Kurunda. Habana Uganda batula ni banku wa sobu nani. Habana Uganda kwa kastoba ngolibwe. Okulonda koku wera hudi. Ngokuata passport ya Uganda. Nkufuga direct imbozi jichuse. Kale, abantu balagiri lengiriji wa kufuna mtu. Well, bobo ya galobu yambi wafe. Kwa inabu zibu bweru. Njagala no chika atirizo kuchidamu. Iri ya batu eri imbi kamune baba felane baba jakaka sende. Bobo yambi wafe wabwerele. Kumuntu aliye bweru nga ayinobu zibu zibu. Bosa kufuki dechi zibu. Nebi ntuwe bidala binji. Autu ingira mune tulabanti, tuteleze nsonga. Osobolo kukola we kula kula. Nyecha tuetaga. Okay. Olimu Uganda ya gala kugenda bweru. Kumirimu jinejawa bweru. Neto manyu otandikira. Kampani zikubye ba agenti bakubye. Awetu ingira mu okuisa mkube tufu. Kugende bweru we kula kula. Kale, waliwe nsonga eri mu ddiiro. Bana bangi nya bali mbiyumba, nga babonabona baba tulugunya, atina ddala mu kino ekiseera kya COVID. Ennyonyi zisaziddwa mwezi jja mu Uganda, kati nababeerayo contract zaabwe nga ziweddeko, kati abantu nababeera nga baba tulugunya. Naye, tulaba ate mukomyawo maiti zaabwe, twanguwa, so nga tebalajana, so no twala emyezi ena, nga balajanira mu kyuma nga naye nga teri muntu n'omu afuddeyo. Kampuni ezo. Uwa uwezi genda ubuchamu? One, luache mirambo. Nchilaba nyunga nabala la bachibuza. Luache mirambo jangu wanyo kuda. Dani, omwana umu ababo nabona. Njagalo kuju kizano kubate gezaba na Uganda. Nti, bwe muba mune nyobu obuzibu wa companies obutayamba bana. Che muba mumanya, nti omuntu bwa afiridde bweru. Omulambo ogwo companies siye kuvunanyizibwa. Okay. Okuguza wano. Saponsa ya ino kukuteka mwesende. Lwacho mulambo gwangu wanyundi sibu vunanyizibwa bwachi? Bwa company ya twala muntu bweru. Mumateka agafuga oba international employment contract yenu. Ekula gabulungi nyo. Nti omuntu bwaba afiridde bweru. Saponsa abadde amukozesa ya muzza wano. Okay. Ekitegeera. So fe tukimanyi bulungi nti aga company ga wano tugesulirayo nnyo gwa nagamba. Mukuyamba abantu abakola ki? Ababa ino obuzibu. Kubanga, ndi mukuyamba abantu abakoze kya balina obuzibu ku nsonga ez'enjawulo. So muntu we bw'aba avudde mulambo bwensi, saponsa yakola ki? Yateekamu ssente mulambo okujja. Tovula nti gutambula mangu ne gudda. Okay. Okitegeera. N'ensonga eyokubiri nti oluusi ebizibu ebisinga biba bizibuzibu. Tukimanyi bulungi nti abawalabu bateeramu bannyinaffe akasente ogenda okukola. Naye ebiseera ebisinga, omwana asobola okufuna obuzibu. Oba mizimu gy'ekikaje gimutawanya. Oba yenga akoye kukola naye ng'ensonga teri genuine. Nga kampani eyo yennyini terina bweyamba muntu ono. Bangambe bagenda kumpa obutwa naloose. Jukira, kampani bw'eba enaayamba omuntu, walina okubaawo evidence oba ensonga eri genuine ku nsonga yonna. Ekitegeera. Naye gwe toyinza kukeera kuva eri kwekubya mizimu gamba nti nkooye okukola, njagala kudda. Jukira bulungi waliwo ssente ze bakuteekamu, waliwo ne contract. So, nechibereda chiziwa makampani agatu walebi abantu bweru okubayamba mu mbeera eyo, okubaza, olw'okuba nti waba nsonga eri genuine. Lwaki akasente akabaza kali wagumyo? Akaza ki? Okuza omulambo. Akasente akaza omulambo kali waggulu nnyo, kubanga nti bakago. Ate n'ekirala, unawano wenyini okutambuza omulambo. Gojo imirizeko takiso jentu, ntambuza mulambo kukutu wala wantu wana. Olabe sendo ba zezimu ze charging o mulambo. Mstegera. So, akasende koka wela muko, wali wane banjina fabafa, nga bafude, ngentu uko ya wetuse. Okay. Tetuja gamba bugaminti wano mu Uganda bantu tebafa, oba bafabwe ruoka. Wade, nga wali wana abo, abasindi kilizibwa, okutuka kukufa. Abamune betta abamune bachikolo chokwetu olubu lagajja vubu abo nino muwala gwenda ba trending okwo ku media eriso lyo ba lyayo chebwa Rolex naye gama nali mutoyi nga njoza toileti Rolex nanjo cheriso nanjo kyamaso so kati olaba omukyalo ono nga yalagajjalira ki
obulamu bwe cause Crolex baba somesa mu training center bamwandolinga batya Crolex ojimanyi ndi eno gundi ene dangerous eri amaaso ge eri obulamu bwo lwaki toweka valinga bwoba ogikozesa lwaki bwogiwa mu toyi tosooka kwetoloola muko sitiimu eri evemu negwe Crolex watuukira okwokyeza amaaso nti kitegeeza wayiwa Crolex mu kaseera ke kamu n'otunula mu toyi tukisanze nnyo nga ne bannyinaffe bamazeewo obulamu bwabwe kagenderere ngoli bwe bamunyiizaamu obusungu abweteekako ng'omuntu n'ayagala amale obulamu bwe baana bameka be n'akazza wano ng'akutte Crolex direct n'amunywa nga ye mwenyini yamukutte n'amunywa n'amwokya ebyenda n'agwawo obeera bamutulugunyangako oyo obulamu kisoboka okumutulugunya neyeeteeka mu eyo embeera ekyo kisoboka nene we bakutulugunya butya mwannyinaze obulamu bwo kyekyomuwendo ate bw'obuggyawo otulaba nti ogenda kwetta olwani aba wangudde ne ogeze n'ogamba nti oluusi bakama baba abaana babeera bavunaanyizibwa mu kuzza emirambo lwaki tulaba nti famire ezimu kati nga walaba eya Jennifer Chanze yavaayo n'eraajana nti tebabayambye tebabafuddeeko kati ekirala kye njagala okunnyonnyola bw'otunuulira sitole ya Jennifer Chanze saagala kulima nti kampani eyazza omulambo tekibangako na mu contract kampani erina ku following steps nti gutuuka bwe guti gutuuka ddi information just ne boss w'omuntu oyo yavunaanyizibwa kumuzza wabula wano ffe ng'abalwanirizi b'eddembe bankuba ddi abankuba kyeyo we twagala okukalambirira ku gavumenti kwe kusaawo okulaba nti omuntu bw'aba afudde akompasetingibwe bwe bibanga ebyo ebireetedde obulamu bwe okuvaawo byekuusa ku bantu abo olwaleero bannyinaffe bafa olw'okuba nti emirambo okudda wano tekirina buzibu jangu wannyo bateekamu kasente naye nga waliwo omuntu ali emabega w'okufa kwe either kampani teyandolinze buzibu bwe mangu oba boosi we yabadde omulagajjavu mwana n'alwala kumala ebbanga mu nnyumba nga tatwalibwa mu ddwaliro n'afa lwaki abantu bano tebabatwala mu makooti ne batandika okuliyirira ku famire z'abantu ezibazirekeddwa e Uganda okitegeera n'otunulira kampani ne bagiripootingira nti nina ekizibu bwe kirina etafaayo olw'okuba nti ye tekimukwatako mu buntu n'owulira nti omwana yese lwaki kampani ziwano tebazikuba ku mikalafa gye tuyita amagalafa egy'abawarabu ne bagikuba ku penalti baba warabu bagambwako ababeera bakoze bino ebintu singa tulina amaanyi nga ne institution zaffe bulaaya zikola amateeka g'ebweru gakola naye tulina embassies ne offices ez'enjawulo ebweru nga ziriwo okushindinga bawarabu tubalaga nnyo videos ez'enjawulo nga tulaga n'abaana abaffe bennyini abava wano kubeera ba company coordinators ku maoffice ag'enjawulo nga nabo batandika kuvunnamira bawarabu tayinza kuwolereza tayina kyayinza kwongera ku nsonga zo aliwo nga kifaananikale mwebale kutulaba nsigadde nze Calvin Kayanja mubeere bulungi.